So tuwe Chameleone nga ate avuddeyo amaze ayogera. Namba moja. Nze ndi muvumu, sikiriza. Mbebaza nnyo mwenna bakyali bange abali bazze. Buli alina tiketi yo gikuume. Ab'embalala babagambye yo tugenda genda mu maaso naye mbeegayiridde nnyo nnyo nnyo. Love gye mundaze y'emu gye mbasaba. Ennaku z'omwezi nga 24 kino sitaani kyaleese, ate ngenda mulaga nti sitaani munafu. Ngenda kutwala amaloboozi gammwe n'ettutumu lyange, ngenda kukabira ne gavumenti yaffe enyini batwongere obudde oba tugumala 9 tugumale 9. Ntuusa eddoboozi lyange eri n'abo abadde abali ku lugendo abajja nti enkuba yatuguddemu embuyaga mugirabye. Neebaza nnyo Steve Gino wa Phenon Records kuba abadde akoze kyanjawulo. Neebaza mwenna bayimbi bannange ba Bebe Cool, ba Pallaso, ba Lutalo, okusingira ddala mwe bawagizi bange. Nekijja kuba kirina okukola ki? Ennaku z'omwezi nga 24 tusinkane mu lugogo ggwanga mujje. Chameleone wagenda nange wengenda, mwagala nnyo era nze namba nufani we kibi nnyo, naye singa wabeerayo omuntu ali emabega w'ekintu kino, Mukama talyanguzi. Badde awo nga abantu bayingira, abantu bayingira nga emirembe weegiri, naye tugenze olaba nga namutiki w'enkuba n'empewo ey'amaanyi kibuyaga, kanjiyite kibuyaga, ng'alinga alimu musisi n'atikkula tenti yaffe, gundi stage yaffe n'agikuba wansi ku ttaka. Nga 24 weetuli, nga 24 muzeeyi taata Dr. Jose Chameleone, ffe tuli mabegawo, tugenda tutambula naawe wona wona mu mbeera yonna, tugenda tutambula naawe. Ekijja kijje, aboogera aboogere, abantu baga postinze postinze dda, naye ffe tumanyi nti gwe you are the champion. Ebyo naawe tukyali Namutikkwa awo. w'enkuba ono yalimbyemu. Enkuba bannaaye yakusigala Sikulimba. nga tugyogerako.